Oh yes, buli muntu yalifunye omwagala muteekamu ssente nga nze bwe nina baby Farida nakazibwe hasu yanga agenda mu maaso n'okuba nti akisapootinga buli kyenkola agenda mu maaso n'okuba nti akisapootinga era nga ndi musanyufu nti omukwano gwandaga gugenda mu maaso n'okuba nti gweyongera era nga ngenda mu maaso n'okuba nti nkulaakulana n'ebintu ngenda mu maaso n'okuba nti mbikyusa obulamu bugenda mu maaso n'okuba nti bunyuma mpola mpola. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso Rich Boy Maxudi Junior. Webale kuba nti otambula nange, webale kuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga, webale kuba nti obeerawo eva n'ogamba nti ogenda kubeera n'Entambi Jimso akaseera konna. Jimso ajja kutuusako gano nagalinawo mukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida nakazibwe alina ekintu kyakola ennaku zino era nga ekintu kino agenda mu maaso n'okuba nti ayambala branded clothes za Bruno K. Clothes zino oba engoye zino zigenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo zipushingibwa mukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida nakazibwe. Bw'otunulira jumps sweater pant oba jumpsuit I think omusajja ono agenda mu maaso n'okuba nti azitunda era nga zitunda ssente mpitirivu ddala emitwalo giri 13 yes oba jampa yokka 13 agenda mu maaso n'okuba nti azisuubula n'okuba nti azitunda Bruno K era nga mukyala Farida agenda mu maaso n'okuba nti azambala ebiseera ebisinga oba oliawo kumunoonyezaako mu maketi. Kino nno Bruno K takitwala for granted because oba waliwo ebyogerwa n'engamba ezitambula nti bano ababiri bagenda mu maaso n'okuba nti beeraga omukwano nawe ebintu birukyabuzaabuza nti Farida buli lwayambala gundi zino Bruno agenda mu maaso n'okuba nti amuwaala ng'amugamba nti beera n'omukwano ogusobola okuba nti oba oliawo gusapootinga hasoyo ogusobola okuba nti gukuwagira era ng'ono omukyala agenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo akwata engoye zino n'azambala. Bruno kagamba nti atalabangako omuntu ali supportive nga Farida agenda mu maaso n'okuba nti amuwaka ssente n'okupushinga brand ye n'okuba nti oba oliawo amukolera ebintu byabadde tasuubira ku mukyala kuba nti abimukolera. Kino nno kimufuula omukyala ow'enkizo agenda mu maaso n'okuba nti akyusa obulamu bwe mpola mpola. Farida yasanga Bruno K ng'oba oliawo alina watambulako naye ng'oba oliawo si wamaanyi nnyo bwe batandika okuba nti bakolagana n'okukwatagana enkwatagana eyo ey'omugundu. Bruno K atandise okuba nti akola ebintu eby'enjawulo. Mu mwaka gw'omu akoze kulabo n'abantu babiri ab'amaanyi yakola kulabo ya Palaso eyali already sponsored by Farida nakazibwe yakola oluyimba luno almost mpola mpola. Yagenda mu maaso n'okuba nti afunira kolabo endala eya Daddy Andre ne bakola oluyimba omuwala lugenda mu maaso n'okuba nti lutambula ku TikTok bubi nnyo ate ng'agenze mu maaso n'okuba nti amukolera ebintu eby'enjawulo okumusasulira promotion y'ennyimba ze ezimu yes okuba nti bashootinga video n'obulamu obwa bulijjo. Farida abadde abikolera Bruno K era nze I think nga nsuubira nti oba oliawo Farida nakazibwe ye manager wa Bruno. Naye nga bamanyi bannayuganda nti at times ebintu bikusobera nti tewali akola nga talina kigendererwa. Of course ffenna tukimanyi nti Bruno musajja omulungi ne Farida mukyala wano no science watandika okuva ebigambo nebitandika okuba nti bitambula ng'oba oliawo bagamba nti gundi yanoga enoga yanoga. Farida abikolera Bruno K kubanga Bruno K yamuteekamu yakamusuulamu n'alyoka akitegeera nti abasajja barokinga ddala especially bamusaayi muto. Farida alina emyaka nga 36 Bruno K agenda kuweza emyaka nga 25. Omukwano gwe balina gugenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo gutambula mpola mpola. Wano nno bantu bagamba nti age bracket yaabwe oba oliawo yali badde ng'ebasalako nga bagamba Bruno omuto naye up to now tetumanyi kituufu kyaddala obanga Farida beeyagala ne Bruno ebyaddala oba nedda kubanga bintu bingi oba oliawo ebintu ebitutannaba kuba tumanya n'ogamba nti naye nga haso zaabwe zigenda mu maaso n'okuba nti zigitambula. Farida agenze mu maaso n'okuba nti akolera n'okukyusa obulamu bwa Bruno K obwenjawulo era nga Bruno K ali happy
okuba nti bamukolera ebintu ebyenjawulo. Wano no kiraga how good omukyalo ono bwali naki kyasobola okuba nti akola nebyatuuseeko. Bruno K agenda maaso nokuba nti aimprovinga kwasoze era nga oba oliawo bukyanga afuna Farida Nakazi obulamu bwe bugenze mu maaso nokuba nti bukyuka mu bintu nno bingi eddala okuva gye yali asula, gye yali abeera nabo, ennyimba ze yali ayimba n'engeri gye zitambula mulaba nti this time round Bruno K yafuukira ddala serious y'omu ku bayimbi abalina ne traffic ku internet. Ekyo kimufuula okuba nti wa tabo. So yeyo Bruno K King. Ennaku zino Farida agenda mu maaso n'okuba nti abimukolera abonera agamba namwe mufune ku bakyala balina ssente zowange alina ssente asupportinga aso yange era nga ndi musanyufu webale nnyo hajati kuba nti onsupportinga bampita ntambi James Richard Maxud Junior omukutu guli gumu gwa Uganda mu Kamoli webale kuba nti otambula naffe ebbanga lyonna n'okuba nti obeerawo mpola mpola. Bye bye.